Akasira kwa mgole sarai ngakatuse banange nono yali anyumye nnyo anti omugole yayingira wo omulundi gwe ogwali gusooka mu kidaala kubanga abasinga bali bamwesunze era ng'omuyimbi Stacia Mayanja wano yamuyingizaawo n'obumu ku buyimba bwe obusufu Wabulate ya Sara iya ya kanyo anti ya yambala gomesie ayali mukala ya orange ne silver omusamu samu iranga wano bling bling ya mugende lako yali silver wama ya jamsanyo funeka smile akata guwako oruna kurona
abange neba sente neba sente zanviri demo bado bafuwa mazike goka tata ya kulia company runda mazike yewe ya kulia company runda mazike wangi koradas nono ate chimuli chocha jia iranga chajira mka trolley omwali fruits ezenjaulo ne bear yali mu color ya red iranga banyina ba Edward abalunje bebabi muletera ne bamuboza ko ne bamwane hak naluvanyima ne bamwebaza okuberanga abakomide muganda wabwe mukolecha tondo fenga bazukuru bakatongole abo mwana omubane ne sala ina kasimairo yakafula bizi kutomba mufisi kuna mwana akutunza amajike ko katika nako kula ndoba kanga tunde mfululu kubeza usala soka mweka aga kakati tato ya sose ya kebero bugere bwabana nenjala oya kola kwa kutuma manya aha edenzo likute nali situka Oya yalulo obulira wonna nalaba kabiri na kapulu kusa na gamba Sara nga bamaliriza okumuwa ekimuli bwatyo yagenda n'essanyu eringi okusanga Edward ase basobola okubeera nga wamma bafuna ebifaanani ebinaabajjukizanga ku mukolo gwabwe. Ekirungi kumanawe bonjagaza